Yesu yebaziwe. Yesu yebaziwe. Nange nze Maria ki? Comedian mu Yesu. Ali museka ki? Mwebale kujja kusaba mistari. Nagamba nga jengo osaaga. Olabye amafuta agali wano. Toyingira wano noddayo. Waliwo amafuta ga amaanyi. Maria kyoyize eki mu njiri? Muki? Mu njiri. Eya leero. Njizeemu bingi. Sinza bimalayo kuba bingi. Njize nti n'engege gy'okuza esobola okukumira. Singa oba toweza birungo. Kyenjize temuseka. Kyenjize ndi Katonda bw'akusitula n'akufula ow'enjawulo, leka ate kyakufudde kukikozesa kukola nsobi. Nenjigamu nti kati njizeemu embizzi. Nti embizzi amazzi agajooza ategeekozesa okukola ki? Okweddugaza. Naye nze siginenya kubanga wano eba enaaba kati wano eba ewuga. Ate tosobola kuwuga nga gajja alina wugira wansi. Kati n'ekirala tubadde mu kusonda kumaliriza miliyoni 4 ze basabye abayindi. Ffe tuli bubi. Saidi yaffe mugimanye ebintu byakola ki? Byatabuka. Era luli twali nzukire twali ne vice president nekugamba nti neyama emitwalo 5 nga lockdown ekoze eki? Ewedde ne bajinsasulira. Kati mbadde njagala kutoola 10 n'olwaleero. Naye siinaawo ngenda kusaba mukulu Lwasa akumpeereko 5 agimpe. Siri bulungi. Lwasa ayita mu bwangu. Komire wenze lumooba. Kati lino lyango nampeerayo n'5. Ziweeyo zonna ziwe. Edda ssebo biveeko. Pa balance wange w'5. Damasco jangu yalina balance. Yangu ya balance mutyaba. Lwasa mumpeera obugalo tukwaniriza taata. Obudde Maria baniriza mu Mukama. Tweyanziza nnyo ssebo emitwalo 5 gy'otuwadde. Lwasa nga akomyewo okusaba. Sooka ojje Mukama wange. Ani alina omuzindaalo nga nsanyusa okukulaba okomyewo okusaba. Pastor nkomyewo era ndi wa lubeerera gye kuba nsaba. Muddemu mwaniriza omugagga Lwasa. Ebyamagero byenafuna bye bindeetera okukola kino. Omwenge otuuse wa? Nava wano. Wanyweddeyo 2-3. 2 nazinywedde. Naye nga nomale zibanga mmeka? 3 wali 7 kati bwemba ndi muke kikyamagiro. Okuva ku cupa 3 paka mmeka? Ekisooka nkwebaza, you are humble. Nakukyalidde ku ofisi yo ne mumpisa bulungi ne tunyumya abantu bonna ne tubagobamu ne tusaba. Nsanyusa okulaba. I'm so happy that you are back. So please keep coming. Amina. Ndowooza kyekyo. Tuula tusabe. Siyabaziwa abaluganda. Zize kusaba muzeeyi. Leero mbadde nze naye mbadde ndi mabegako wali. Sebbanga najja nansumbuwa nanzijayo. Osabidde mabegaawo. Oyize eki mu byenjogera? Benje ekyennyanja endogoyi. Clap for my brother. Come on. Oyagala kudda eri oyagala kudda wano? Ddayo ewuwo munnaye. Isn't this good to see superstars come and pray? Contributing. Obadde ku 2.
Ababiri, it's okay, you just put in there. I like this chigai. Kati n'ofumbirwa oyo otwalirako ebox ya Panado. Bitusi nimbye. Mr. Lee nimbye. Nti ofumbiddwa amaze oba ogenze kubonaabona. Mitwalo 5 mu nnaku 14. Now Please speak. 50,000 within 14 days. Okay, Damasco. Please. Genda wali wa Dama. Right here. Ng'enkuyege bwe zizimba ekiswa. Just like the Come termites up, build an anthill. Dama muddeko ebbali wali. Meka Winnie. Winnie ozimbye church kuva mu Muyembe. Kama akuwa omukisa. Atayinza kunyiiga. Kati abantu bajja kulowooza ndi mukulu. Era wajja oli muto mwali mwavula. Play something. Where is the choir? Sister ng'okoze akaviiri bannaye. Mwebale kuzimbira Mukama. Nsanyusa olaba Mariaki mu kyaki, Mr. Lwasa, B2C. Yesu mulungi. Mukama akuwamukisa. Okyaliyo senga. How are you? Okuze nkulaba. Kazi gwani? Karo. Wayize n'okukola enviiri. So banna. Mariachi Unique, Mr. Unique omulabye? Omubuuzizaako omuyimbi ow'amaanyi? Tazze. Kaakati musooke mujje wano. Thank you. Munansonyi olwawo bba webbaasa. Mr. Lee. Where is Mr. Lee? Asasuliddewo cash. God bless you. Clap for Mr. Lee. Beatrice. Mr. Lee. Mr. Lee aliwo. Yimukako ssebo. Sembera ko inga watudde wala nnyo. Bano bo njagala mbakwase mu butongole. Mwe baani. Kuba ekika ky'enviiri kyo kyekiriko. Naye mukyala Ddamba ndooza mulaba lwaki obufumbo bubatawaanya. Zizino enviiri ze mulina okukola. Abaami ne babeera ku bunkenke. Naye musiba bikyoba. Mr. Lee mumutawaanya. Mbadde just njagala kukwasa bano. Mukola ki? Mumuntulize wali Mr. Lee. Mukola ki? Who are you people? Sebampita Diane. Ani? Diane. Liane. Diane. Diane. Aton. Bampita Justine. Justine. Aton. Bampita Tiba. I'm a gospel artist. I'm an actress. I'm a TV presenter. Yeah, and I do so many stuff. Kati style kyemu just yenjagala okumanya mukola ki all together. We make up organizations for the youth. We have an organization is called Youngs for Jesus. We help young people who are interested in God and would want to do things while they trust in God, but they still do good. Kwegamba mwakikola muti nti oli bw'abalaba ayagale Yesu. Yeah, we show young girls that like osobola okunyirira mu Yesu and you'll be like ne bakulaba in another picture but you mean another thing. Abatanyirira mu Yesu temutuyambye n'akatono. Sebo mwa Mr. Lee ne olabye nkuyita mbadde ndisitula bano bava saidizo naye bali mu Yesu lwakunyirira. Mugende mubuuze ku Mr. Lee. Musabira wa? Wano najoyinize Seraphim Choir. Musabira wano?
ani yabaleeta? Gwe Damasco yakuleeta ate gwe Grace Nakito yakuleeta ate gwe? It's Diane. I'm just a Muslim. Na local Kadis fair, but I was a Muslim, and she's my friend who brought me to church. Mulaba kyemagambye nti buli omu alina ekintu kyayigiriza omuntu. Omuntu yenna akuyigiriza Katonda n'atakuyigiriza kusamira, omwebalizanga Katonda. Mubuze ku Mr. Lee addeyo abanyumize nti wali abaana banyirira. Mumubuuzeeko bwe muvaawo ne Maliyaki mwangu budde buweddeyo bannange. Mr. Lee weebale tovaawo awo, genda ku Maliyaki. Mwabadde mwakimye ebbaasa ki?